abatulaba abagoberera abateeka mu nkola emboozi omukenkufu banirizaako nnyo mwebale kulaba mwebale kugoberera buli lwa Sunday tubeera mu mboozi omukenkufu sawa musanvu wano ku Bukedde TV 1 ate okulwokuna sawa nyana ekitundu mugatali konfufu ne tubeera mu kanyomero k'omukenkufu akanyomero byansimbi aliye tisanyo yayimba ensimbi n'omusajja tebigattika tebigattibwa zosoba bigatta si byangu bizibu nnyo naye nga tukimanyi nti ssente zaafuuka musaayi era awo we tubeera buli lwakuna ate ku Sunday tubeera mu byabulamu kubanga abo baweekoledde akasenteko ekimbe ne kikumala embirizi n'otandika okuyimba alimponya alivaawa kiba kya mutawaana nnyo alikuwonya ali wano ku Bukedde TV 1 era kati yali ku screen yo era nga mu mbeera eyo nja kwebaza mwenna abalwanyi ne muyitako wali ku Prof Bioresearch nakugamba ekibi kyosobola okukola mu nsi eno ekibi kya saaki lirigo ekibi kya saaki lirigo y'embeera y'okuba nti tutuukangako ku Prof Bioresearch nabagamba musaana purgatory naye si kye njagala kubanga wali approachable okutuuka mu ggulu kuzibu nnyo okusinga okutuuka wali ku Prof Bioresearch n'olwekyo yangu wateekamu obwangu akabi kali mu kulwa ate nkugamba nti ate ekyuma kiwagala kyuma mujje tubawagale era nga mu mbeera eyo tuzze twogera ku bintu bingi nnyo era nga mubiraba wano ku Bukedde TV ne ku mitimbagano genda ku YouTube teekamu emboozi omukenkufu Prof Bioresearch ojja kuba tufuna bulungi gendako ku tikitaka abavubuka baagala nnyo tikitaka nga bwalaba nga baganda baffe baabatwala eri okukola mu bikajjo baagenda nga bagira hip hop nga bayimirira nga bwe baka nga bwe batyo nga bwe bayimba hip hop natandikirawo music kata abaana bayimba hip hop all eyes on me Tupac naye kati ne mu tikitaka abaana banyenya naye kati awo tukyusiza olutambi tuyigirayo nayo era busobola okusangayo emboozi z'omukenkufu naye nga tugamba tutya programu ya leero tugenda kwogera ku bitusumbuwa era nga mu bintu ebyo ebitusumbuwa bya bulungi naddala abakyala fe abaami ekitusumbuwa bintu bya mafalanga we kunoonya kasimbi sente we kubeegonzaawo era ebyo tubiyita mu buli lwakuna mu ssaawa nnya n'ekitundu awo ku gatali konfufu naye kati mu byobulamu abakyala endabika yo kye kitiibwa kyo bw'olabika obulungi nga n'aba amata bintu bitambula ogenda okulaba ng'omusajja akaweta akaleese nga n'ekyapa akitaddewo nga n'embuzi n'embata kabuzi abitutteyo eri ewaabakadde naye bw'oba okyalina oluyinja nga olwaffe ne kyabonjereere kati mu mbeera eyo tulina kukola tutya twalaba ebizigo naye ate ne sabbuuni kintu kikulu nnyo sabbuuni era nga leero tugenda kwogera ku sabbuuni ava mu bikola by'amapaapaali gwe tuyita bulaka soopu wabyafaayo nnyo era nga abannaffe abanigeria ne bannaggana bamuyita dudu soopu bamutunze mu America bakola $1,000,000 bakoze ssente empya n'enkadde naye nga ffe tuli mu kulya nga Katonga ajjula nabagamba mwalabe Katonga yajjula nga twebase twagenda okuzuukuka nga tumaze okulya nga Katonga ajjudde nga tetulina we tuyita bwe tutyo tulina okuzuukuka otherwise nekiira ajja kujjula lulimi lujja kukyuka bagambe muli mu kulya nekiira ajjula Katonga yatujjuddeko nga tuli buloba naye nga sabbuuni ono gwe mbagamba mulungi nnyo olw'embeera nti sabbuuni asinga ali katale akolebwa mu birungo eby'amaanyi si mubi mulungi nnyo naye obuzibu sikini zaffe zaafa abamu tulina busikini bwaba bebi bebi mata leka tugenda noteekako sabbuuni ku sikini yo ng'alimu kostiki omanyi bintu nga bwe mbagamba bya mafalanga we omuntu ayagala ssente akola sabbuuni leero ku ssaawa 8 n'amutunda musawa busawa oyagala piisi mmeka musigaddemu asidi musigaddemu kostiki nimwe abatugoberera buli lwakuna
mbagirizo okola sabuni okuva mu vu era ekyo mukirabye bulungi kati era evvu lye erimu kati wano tukozesa lya mapaapaali kawali tubadde tukozesa evvu lyonna oba lya nku oba lya amanda ne kati wano tukozesa eriva mu mapaapaali abatamanyi mapaapaali bye bino ebikola bya mapaapaali ebikola bya mapaapaali abaana abato abaana abakulira mu apartment ezo mugamba paapaali olimanyi na gambe yensi eri Russia ne paapaali weli erino paapaali lino tukwata amakola gano ne tugakaza ne tuokyamu evvu evvu lino ebweri kiri erivaamu butumala okufuna evvu lino ne tulitabula ne buto w'ennazi nga bwe mbadde mbibalaga ku mu kanyomero k'omukenkufu ne tufuna sabuni sabuni wati wabeera black soap ali friendly kubanga sabuni olio alimu kostiki atwocha ala abantu nagamba mubiri gunsiwa mubiri gunzi tamazi gansiwa ninga bambi simazi asidi oli alimu sabuni kubanga tebamuterese bulungi kubanga sabuni omuntu abantu gwe banaba baino okumuleka okumutereka okumale myezi mukaga sabuni bubona munaba gwe bayita bathing soap aino okuterekebwa okumale myezi mukaga na settinga bulungi nyo naye sabuni bamukola musawa busawa nga yingi dakatali kyekizibwa abantu kyalane bakakanyalane basiwuka bambi omulenzi obuto n'obuwala obuto ogenda n'okalaba mu stenseni omanyi abawala bagala nnyo okutambula awo sawa 12 awo ng'enjuba egwa ogenda okulaba nga akatumbwe kasiwuse katumbwe kasiwuse bambi ate abamu sabuni bamwesiga ng'ebizigo n'era okuba olusa abamu asidi n'abo kyakatumbwe n'olwekyo kiki kyembagamba tekintu kyolina okuteeka ku mubiri gwo oteekeddwa okubanga n'okukirya okirya nga bw'olaba amapaapaali mugalya kati kitegeeza sabuni w'amapaapaali oba bayita black soap African black soap abajja kukola bulungi nnyo kubanga olususulo gwe mumu ogusinga okuba omunene ebintu byonna by'oteeka ku lususu biyingira bulungi nnyo kitegeeza bw'oteekako kemiko nga n'olususu lufuukuuka ng'ofuna embalabe ng'ofuna rush ng'oyiwanga skin etabuka ate ng'enkya bagenda kukubambaga n'olwekyo weekwata ono African black soap mulungi nnyo osobola okumufuna ku Prof Bioresearch kubanga nga n'amapaapaali mwava naddala mu bikola by'amapaapaali eri evvu epaapaali baliyita batya epaapaali is the king of fruits ye kabaka w'ebibala byonna era nga bagamba nti ne ba angels balya mapaapaali yenjogera eyo mu nsi yonna nti ba angels balya mapaapaali n'olwekyo nga tumaze okumanya sabuni ono mwava n'engeri gyakolebwamu tugamba tutya n'olwekyo olw'okuba nti sabuni ono talina chemicals tusobola okumukozesa okumunaza abaana abato babebi babebi mwana wagenda n'ava ku kyogero nonoonya ate kyonaamunaaza ne kikubula nga sabuni gw'omunaaza yatika lususulo na lwatika yatika nekatono sabuni talimu chemicals ali nakyo kyovaolaba nekala ye ekulaga nakyo eri afi efaanana ensi olw'evvu eryo eririmu kati sabuni ono osobola okumunaaza omwana gw'omaze okunaaza ekyogero ate bo bamagulu meeru bo bakozesa n'ono bakozesa n'ono nibaga sijja kunoonya kyogero katumunaaze African black soap era sabuni ono watunzi nnyo mu America olw'okuba nti tumulinda emyezi mukaaga n'asettinga n'olyoka omuteeka katale kyovaolaba era abajja ne bamugula agamba sabuni mbadde manyi wa 10 nedda si wa 10 ono kubanga okulinda emyezi mukaaga ate nga temuli chemical kiba kiyitirivu lino ddagala lya maanyi nnyo era olw'okuba nti mulungi alina evvu eryo erya papaya ate nga papaya tumanyi alwanyisa obuuka ne coconut abakyala center bullet eyo etera okuleekaana olwa candida ne UTI kati sabuni ono wa bulijjo tebatera mukkiriza bakyala kumunaaba wansi mu center bullet olw'embeera nti ate obuuka obulungi ate obubuka obubi nga wa candida ne bwegiriisa kati osobola okukozesa ono okugoba ekisu ekyo kuteka kuba ekyovu ate sabuni ono mulungi akuba ekyovu
abasinga ba toma kamalo kuzako wano ku side tulabe chovucha cha sabuni wano nyinawo wano ku mazigange musirinda akube chovu kato mukube chovu mu bafu mukube chovu cho hatu watu wanga evuli kola lichia chovu evuli kola lichia chovu soko la mumu tendo kwe chovu chovu. You know, science is beautiful. Ebintu we mubi gonza kwe muti eno Uganda jafuka hyper power anti buva ku super onda ku hyper power mina America biye wana anti ndi super power fatu jafuka hyper power ngabola babuva ku supermarket oda ku hypermarket noroche chovu chinongo chinaze wali ku center boroti ngechisu chigenda ngane candida agenda kupanga tayocha wa butonde mulungi nyo kuzama sabuni ono wa black soap oba African black soap era mumbereyo tugenda kuumulamu tukomawo gwo mvubukali eyo ngo inana gundi mwalo mtwa inana makula ate muganda wo mulenzi aine balabe aina ne kavubuke nkwawa zirekana sabuni ono oisako mu nkwawa ne oba toina perfume agobe chiswe chibi agobe kalume kavubuka tovawo tukomawo mu kitundu ekyokubiri.